Munnange nno eri ebulaaya eky'obuyonjo si kya katala era olina eddembe ly'okumala ennaku zo ssatu nga tonaabye oba nga tokyusizza ngoye kubanga enfufu ntini ennyumba osobosana ng'omuddo guva ku nju akusedye nerimu muddo yonna ne mu kibuga sikyakatala nti nno olina okukwata enkumbi n'olimako ewakaawo kasasiro mu kkubo temwabadde era nga byebateekamu kasasiro bikola ki webiri abantu beeri beesigwamunko nnyo segera ekintu kyeri kamera zezifuga era nagenze kupampa amafuta neningamba nekanyumu mafuta nga nze ngaenyikidde bakikola batya buli kimu nkujja newenyikira amafuta ngamba omukazi kati singa nganywa tolinabeerawo abadde mbojja nonyingamu gwe nokolaki nemugamba zetulitebako kikoya kamera ziba zikolaki nemmotoka layisinsi babagiraba naye bwe bakukwata kati ochaje ziba nene nnyo ne fayini onaokwesiga nnyo ggwe obulamu bwo oteekamu nogendoba ne kaadi nebakuwa ogikoona wano kantukabe baswapingira ssente namba nanne mukazi namugamba e Uganda ekyo si bwe kiriwa kityo gumaze embiro nga pampa eryawo yabwereere gwe onyigewo omunyizimbo omala otambula ogenda wali onyigewo ogende e Uganda emmotoka kya bugagga era omuntu asobola okugula emmotoka nateekako ekigambo ekinene nnyo nti afuna aduula oba abalogo mujja kunetondera ebigambo bye bityo oba omwavu ayagalwa nyina oba abampaana mweyongere oba baali batukasuka kulaalira kyonna mujja bula kyakola ki kyayagala owandiika ku mmotoka ye ne munnange nno ebulaaya si bwe kyabadde ebulaaya emmotoka bazesuulanga nnamu oli agula emmotoka ye mumodo mpya kubako nebbanga nti bajja givuga emyaka ena ebinga evudde ku ki kulodiuzi feno zituyayanira ebaba bazikoze eki ebaba bazisudde kale munnange nno ebulaaya emmotoka tekiri nga uganda nti noki kyakwejala bwebaka okugula mmotoka kugenda kumalako balala mirembe ngaffe bwe tukola wano ekyo kibeera kyetaago basic need nga bwewetaaga data okitegeera saayo boda boda saayo nene okitegeera jamu kibuga kwatamu naddala mu biseera nti abaana bava ku ssomero naye nga omuntu atambulira mukaddeke kitegeera siyo nnyongo waffe teri kavuyo era eŋŋombe entono saawedde nnyo kuba ŋŋombe bikiki sayo ku muntu ayisamu mutwe ge gwe baabi omuntu amanyi n'akasaye katambula kegugamba bali civilizedimuko basinga kuffe naye ng'enjawulo ntini kuba nekikoolaasi mwabaddemu biki ebiraka nga waliwo ebintu bazibawuya bannange pulezidenti Museveni namwetumiddako fenna nga mulwadde emabega gaawo bannange yawona oba akyali mu ddwaliro kati ekyo tukiveeko temugenda ki kale amawulire agavayo gasanyu oba gannaku mbadde manyi mulumu eno gyendiemu nakyaziddwa bwomu no nno munnange mbadde mbuuza bane eno amaga gaki gannaku bagasanyu kale munnange emboozi yange yabadde yatambudde bulungi nga sinaba kweyungibwako kifeesi yenna naye bwe muti olukiiko lw'eggwanga mulukoze eki bwemulwonoonye netugenda kusaba mukama mukoleki
amususe bosanga si wasimani tu waliyo bati neba jamu gamba wasecho onadebo nabanja go bangambye prime minister abera ngonga alaba mama nabanja ngenda kusaba mbuombefu Uganda eno zinabe okwenkana mpozi nga tetujagaliza naye batujagaliza kangu ntu kangu nnyo ekkubo nga bakoze kubo lya ebyokubokota walino amakubo kibulaya bwe gali tebakulimba ntigaawukana kuba likoze nga lye bulaya awakana gomanyi funa ensi endala onaabuza ffe tugowenge waffe awakana gwawakana gowenge vayo kubo libakoze walino kuiniziwe linene okuva wano wali shoprite egali ebulaaya awo walina bajeti jola bawe yabakingere kale munnange lwakubanga omainti nno nkulaakulana ate enyigiriza abamu gavumenti olumu evaayo negamba katukulaakulanyemuko wano tetunyiga kubanga ffe baba bajja okulaakulanya tuba tukuliddewo ate nekirala nengenda esaba gavumenti eno esira nda kulisa nnyo ku nkulaakulana enguudo ezo simanyi ani national engineering master akwata sente nafuna abazimbi abazimba amakubo owekitiibwa abasajja bemuwa emirimu okukola amakubo tebalina mumotoka tebasobola kukwata birungi kubikola kubanga tebalinaki kate bwamala okubba sente za seminti ate naafuna emmotoka ane natandika okwema okuvuga e Uganda kyokanga naye yaliko kubaga kola kiringa bana bateka ampusi z'ettaka mu kkubo osanga omwana ataddemu ampu mu kkubo ng'aliga ataddemu limbo gagali waddaayi nabyo ku ampu bwe bulaaya butini nnyo oba balinga basamu ne waya Boom, solo, ra, jagaran solo, boom, kaboom, turimaje, ra, boom, abo we batu wa mbetwe sange nyimba nyingi tugenda zima, eba nazara mwala bumbu wa gambe, njati sezara,